emerged champions of the Safari Sevens. Peace Lekuru, yomu kwa Bannabyamizannyo abasimidwa bannamawulire abasaka g'ebyemizannyo nga begatira mu Rio Star Sports Agents olw'okuzannya obulungi omwezi oguwedde. Lopen, known as the Golo Sharpshooter. Ono nga yayambako ttiimu y'eggwanga okwangula empaka eza Safari Sevens yawangudde mu muzannyo ogwa rugby ng'okutuuka ku kino ng'ameze Ivan Magomo ne Aaron Ofoiroth. This has been always my dream to have this award because I've been always nominated but I wasn't getting it. So it's really a good achievement as me personally. It means I need to go back home, then work so hard, come back still. Omuzanyi omulala awangudde ye Nelson Senkatuuka, omuzanyi wa Bright Stars ono nga yawangudde mupiira. So ng'ate Muzamiru Semudu awangudde muzanyi ogw'ebikonde. Season zina mbadde nkola nnyo, nkola training, nkola extra training ina mu gym. Naye season yenu tukoledde wamu nga team okulaba nga tukola emikisa mingi egy'okuteeba. Yaje ginsobosezza okuba nga nteeba goolo ennyingi. Baza bakkoochi bange okunzikiririzaamu ne basobola okunzikiririzaamu n'okuppa training ebekuba abasajja paakati okubanga ndi mu awaadi zino. Abalala abawangudde Siza Chandinga awangudde muzannyo ogwa pool, Titus Odekeluwal awangudde muzannyo ogw'ensero ne Brian Masaba awangudde muzannyo ogwa cricket.